Ekikwekweto kino kikoleddwa ku nnyanja Nalubaale mu disitulikiti y'e Kasese era ng'abantu asoba mu 9 be bakwatiddwa n'amaato agasoba 30 ku bigambibwa nti beenyigira mu nvuba embi n'okukwata obwennyanja obuto. Akulira ekitongole ekirwanyisa envuba embi ki Fisheries Protection Unit Kanomase Adatukahira ng'ali wamu n'omudumizi w'ebikwekweto by'envuba embi ku mwalo gwe Kamaliba Captain Jacob Obo akakasizza ekikwekweto wabula n'ategeeza nti omu ku bannannyini maato agawera ddala 10 ayiggibwa oluvannyuma lw'okumalamu omusubi kyokka ng'amaato ge 30 ge gasobodde okukwatibwako. Tusobodde kukwata abantu 9 nga ba suspects. Wano ba suspects tugenda bavunaana ngateeka bwe biragirwa. Ono era alabudde bannayuganda abeenyigira mu nvuba embi okukikomya bunnambiro kubanga bakugenda mu maaso n'okugoberera ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga ebyokulwanyisa envuba embi n'okukwata abo bonna abagyenyigiramu. Ngamba abo bakyali lemeddeko ku nvuba mbi. Mu kiseera kituuse muwanike kubanga tugenda bayiga paka. Envuba mbi si nungi ekosa fenga gwanga kubanga kyenyanja nga ngokita kito egwanga lifirwa sente nyingi. So abo abakyalemereko ku nvuba mbi mugiveeko ddala. RDC w'e Kasese Lieutenant Joe Walusimbi asabye bannamagye abalwanyisa envuba embi essira okuliteeka ennyo ku bavubi abatuukira ddala mu nnyanja ne bavuba obwennyanja obuto okusinga okufiiriza abasuubuzi nga bawamba ebyennyanja byabwe n'okubyokya. Kiri ku bennyini abavubi, kiva ku mwalo wennyini kubanga ebyennyanja tebijja mu nnyanja byokka ne byeteeka wabweru. Nibo babikalirira abantu babeerayo. Naffe tulina okwekuba mu ttooki abateeka mu nkola amateeka kubanga ebyennyanja bino birina okukunganyizibwa tebivaawo mumuuka. Tulina naffe okweraba mu ttooki ne tulaba nti ekintu kino tukigoberera nnyo okusinga bwe tubadde tukola. Laba sente ze tufiiriddwa singa ebyennyanja bino bibadde bikulu. Naye kati bano abantu bazannya buzannyi ne batandika okuvuba obwennyanja obuto ate kati bakaabakaaba mbu ffe tuli ba NRM nnyo. Saagala kuwulira nonsense nti oli wa NRM jjo ngambe nti okuteba kuteba ennyanja bange ndi wa NRM. Mbadde nkusuubira gwe NRM okuba nti gwo ekyokulabirako ku bantu abalala. Bino ebijjidde ng'ekitongole ki Fisheries Protection Unit gye buvuddeko kyabowa era ne kyokya ttaani z'obwennyanja obuto eziwerera ddala 5 empondwe mu tawuni y'e Rubiriha mu disitulikiti ey'e Kasese. Farida Nakayisa ne Robert Kule, BBS Terefayina.